Mwana muwala Bobo Shani, obwoyinza kumuyita Shani ya binti, akola wali ku STV, era yomukuba actress betwina abakabi mu ggwanga lyaffe erya Uganda, ate alabikiddeko mu videos ez'enjawulo nga video vixen. Mwana muwala ono alabika bulungi. Bobo Shani avudde neegaana ebigambibwa nti ali lubuto lwa Daddy Andre. Agamba nti abadde boogera nti ali lubuto lwa Daddy Andre byonna bya bulimba. Mukimanyi bulungi nti emabega kwawo amawule gatambula nga galaga nti Daddy Andre yasobola okukyala mu bazadde mu maka ga bazadde ba Bobo Shani, nga kikulagira ddala nti kituufu ddala waliwo enkolagana ey'enjawulo wakati wa Bobo Shani ne Daddy Andre. Wabula oluvannyuma lw'amawule okutambula nga galaga nti Daddy Andre yakyadde mu maka ga bazadde ba Bobo Shani, twatandika okuwulira ate nga bagamba nti Bobo Shani ali lubuto lwa Daddy Andre. Twatandika okuwulira amawulire nga gatambula nga galaga nti Bobo Shani ali lubuto lwa Daddy Andre. Wabula oluvannyuma lw'amawulire okutambula nga galaga nti Bobo Shani ali lubuto lwa Daddy Andre, waliwo eyapostinga pregnancy scan test results ku mukutu gwa social media, era abantu ne bavaayo ne bagamba nti akikoze ye Grimes UG. Grimes UG akola wali kusanya FM ne ku STV, era kigambibwa nti yaliko boyfriend wa Bobo Shani. Wabula oluvannyuma lwa bannayuganda okugamba nti Bobo Shani ali lubuto lwa Daddy Andre, kigambibwa nti Grimes UG yavaayo n'agamba nti olubuto lwa Bobo Shani lulwe, era agamba nti Bobo Shani yagenda okweyagala ne Daddy Andre ng'olwedde ali lubuto lwa Grimes UG. Wabula esawa zino Bobo Shani avudde n'akakasa bannayuganda n'agamba nti ye tali lubuto, era agamba nti ye tali lubuto lwa Daddy Andre, era avudde n'akakasa bannayuganda nti ye ne Daddy Andre tebeeyagalangako. Agamba nti ye ne Daddy Andre tebali mu relationship yonna yonna, era agamba nti akyali mwana akyali Bobo Shani agamba nti akyali muwala muto, era agamba nti tanatuusa kuzaala. Agamba nti ye akyasireyinga akyanyumirwa obulamu, era agamba nti yeewunya bannayuganda bagamba nti esaawa zino ali lubuto. Agamba nti ebyo byonna bya bulimba, n'ebyo ebigambibwa nti ye ne Daddy Andre beeyagala agamba nti bya bulimba. Era n'ekirala, Bobo Shani agamba nti Daddy Andre alabika ajasa ayagala kumuyitirako. Bobo Shani agamba nti Daddy Andre ayagala bamwogereko mu mawulire. Bobo Shani agamba nti ze ndi wakabi okusinga Daddy Andre, era yesonga lwaki batekawo ebibozibozi ebyo. Bobo Shani agamba nti ye wakabi okusinga Daddy Andre, era yesonga lwaki baagala kuteekawo ebibozibozi nga baagala kulaba nti nabo bafuka bakabi. Agamba nti Daddy Andre just ayagala bamwogereko mu mawulire, bataliko kwogera nti ye ne Bobo Shani beeyagala. Agamba nti ye ne Daddy Andre tebali mu relationship yonna, era yeewuunya abantu abavaayo nga bagamba nti ye ne Daddy Andre beeyagala. Yeewuunya abantu abavaayo nga bagamba nti ali lubuto lwa Daddy Andre. Ye mwana muwala Bobo Shani, omukozi wali ku STV. Nkugambye nti ono y'omu ku ba actress abakabi be tulina mu ggwanga lyaffe erya Uganda, era alabikiddeko mu music videos ez'enjawulo nga video vixen. Mwana muwala ono alabika bulungi, anyirira. Wabula engambo zo zibadde zikyatambula, era still bannayuganda bo bagamba nti banakkiriza, bagamba nti Bobo Shani alimba. The Buzz UG kwe tukyali okulaba nti tukutuusako updates zonna. Wabula sofa embeera y'obwetu bweri, Bobo Shani agamba nti tali lubuto. Agamba nti amawulire gonna agatambula eyo mu nkuubo nga galaga nti ali lubuto lwa Daddy Andre ga bulimba. Ye mwana muwala Bobo Shani. The Buzz UG kwe tukyali okulaba nti tukutuusako updates zonna. Gwe ky'olina okola subscribing, onyigene kwa deka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna. Mwena abamaze kusubscribinga, big up, chemukola chamanyu kubanga mchekumide kumukutu The Buzz UG.